Amasanyalazze tujisiza na katundu kamu no butundu tundu mukaga mu ba customer bona ba amasanyalazze nayenga fa ba waka tabasokerwako tubasigaza units 15 nga tuzibawera kusiringi 2.5 buli unit. Unit za amasanyalazze 15 zisokerwako za kugulibwa shillings 2.5 zokka. Ngatamala lokuba ku units 16 gajja kugulwa nusu lusanvu 9.5 zokka. Nga kitundu kimu ku buli 10 kye kisaliddwako okusinzira ku bisale by'omwaka oguwedde. Amasanyalazze gasaliddwako n'ebitundu kumpi 2.16 kamu n'obutundu mukaga ku 10. Unit zisoka basa sula 2.5. Nti gwasokerwako bwobanga togolola tofumbisa oyinza n'okukozesa lifetime eyo gye tuwogera ya 2.5. Minister Ruth Nankabirwa ategezeza ng'ebbibiro ly'ekaluma bwe lisigazzaako akaseera katono nnyo okugiwako engalo kisobozesa ekitundu ekya West Nile okufuna amasanyalaze agamala. Abantu ba West Nile n'amambuka akamwenyumwenyu katandika okubajja ku matama. Amasanyalaze we gawummulira wonna gongezebweyo ebulo obutundu bubiri ku 10 okugwera ddala aba West Nile bafuna amasanyalaze. Onagumize gwanga ng'eggwanga bwe lirina amasanyalaze agamala obulungi. Amasanyalaze saagala gakuumibwe wantu gajja kutulika. Tetusobola kuyisa amasanyalaze ne tuga ne bakuumira wantu gategakola. Gajja kutulika. Galina aidha tujja kusasula mpewo tugasibe galeme kuvaayo gye gakolerwa kubanga bwogata. Galina okutuuka gye banaagakozesa. Bwe gata gatulika transmission line zitulika so gali nokozesebwa. Nankabirwa ategezeza nga babalina enteekateekezo okukolagana n'abantu sekinnoomu abalina amasanyalaze g'amaanyi g'enjuba okusobola okuwa ku bantu ababalinaanye amasanyalaze nga bano gavumenti yegenda okubasasula. Era ennongoosereza eyo yaggulawo omukisa ogw'okusiga ensimbi mu mutimbagano ogutambuza amasanyalaze era wenjogerera nga waliwo ebitongole ebyatandise dda okukola applications okwegatta kumutimbagano ogwo okubanga oteka mwe sente okutambuza amasanyalaze ne mwebala ne government. Sarah Kanabi wasagalinga sente bwa kachika kalondole nkozesa ya amasanyalaze ya Kaya Electricity Regulatory Authority ategezeza nga ebisale bino byekenneenyezebbwa ng'essira balitadde kuba na makolero wonna ngogase industry na makolero business na mayumba ne streets tuba tugasiza kuva ku siringi 493 n'obutundu mukaga ne tutuusa ku siringi 485 n'obutundu 9 nga zezozi zetugambye nti amasanyalaze wonaga bagase ukatundu kamu n'obutundu 6. Wonagambye nti eddimu eddene balirina mu kutumbula enkola y'okufumbisa amasanyalaze n'asaba bannamawulire okubayambako okubunyisa enjiri eno. What is remaining really is to change the mindset of our people. Once we change the mindset, we shall really know and understand that electricity is cheaper in terms of using electricity for cooking compared to biomass. Peter Wandeme, yabadde kula Delta TV ya masukuru.